Abakulembeze b'Abakristaayo okuva mu disitulikiti ez'enjawulo ezikola obulabirizi bw'e Bukedde, Mbale, Tororo, Busia, Budaka ne Palisa nga bakulembeddwamu Ssaabalabirizi Stanley Ntagali bakunganidde mu bitundu eby'ebudimo e Busia okujjukira okuttibwa kw'eyali Bishop James Hannington. Budimo church mu kubifumbiri gwa bishop je gwawumulira okumala akabanga olune bagwongerayo ekinya. Omukolo gw'okusaba gwegatiddwako ne Ssaabasumba w'eggulu John Baptist Odama n'eyali akulira abalamuzi ba kkooti enkulu James Ogola n'abalala bangi. Kinajjukirwa nti Bishop James Hannington yattibwa ku mulembe gwa Ssekabaka Mwanga ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogw'ekkumi omwaka 1885. Bino byali ku kyalo Kyando, Bunya, mu disitulikiti ey'e Mayuge. Mu kujjukira omwoyo gwa Bishop Hannington kubaddeko n'okusimba emiti. Baabakulembeze b'enzikiriza endala basazeewo okujjukira ng'omwoyo gwa Bishop Hannington buli luvannyuma lwa mwaka nga bwe kiri e Namugongo. He was killed because he was a leader and he gave his life, and therefore as Church of Uganda we want to continue commemorating him, and every year we shall be gathering at Budimo. Mukubulira abakulembeze b'Abakristaayo bakubiriza abantu okunyikiza ekigambo kya Katonda n'okubeera nga bakkiririza mu Katonda. May this gathering here at Budimo be a clear sign that we are decided to move together, that we praise you not only with our lips but in our actions, giving up ourselves to serve you. Babishop banenyeza omuvubuka Habat Were eyasalako muganda ogema Joel Omutwe n'ekigendererwa eky'okugaggawala. Oluvannyuma ng'okusaba kuwedde, Archbishop John Baptist Odama ng'akulembeddwamu n'eyali akulira abalamuzi Ogola batuuseko ku ntana y'omugenzi eyattibwa ne muganda we ne basabira emyoyo gyabwe Omukama agiwummuze mirembe. And pray that what he did should not be repeated by anybody else. Wabwire Wycliff yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.